kubanga nsobodo kuwangula ebikopo bina bya Stanbic Uganda Cup. Nimusanyu fonyo si nti buli omu asobodo kikora. So those are kati sawo tuli bantu babiri abakakikora mu Uganda, so at least I really feel great okusanga nti nange ekintu kyenkoze nti batono nyo abali bakikoze kwati abajja okusobola okukikora tekisiri kyangu, so nange nenyumirizamu nganza omusambi okulaba nti nsobodo okubeera nga funa omudaali gwange ogwokuna ogwa Stanbic Uganda Cup. Obuwanguzi butegeeza kyamaanyi kubanga tubadde tusambye bulungi sizoni namba weewaawo mu butuufu twadde twetaaga ekikopo kino. Tuli basanyufu nnyo nti tukiwangudde, tetuyinza kuba basanyufu tusingaawo. Kino kyakati tubadde twetaaga sizoni yaffe tukigale bulungi, ndi musanyufu nnyo nga kooki tukiwangudde. Ffe nga kilaabu tuli beetegefu okukiikirira eggwanga mu CAF Confederation Cup. Kutandika ne wiiki ejja tugenda tandika kukunganya ssente kulaba nti tugenze mu CAF Confederation Cup. Twetaaga atrise emmiliyoni nga 3 naye bwe tugenda mu CAF Confederation Cup. Target yaffe ejja kubeera kugenda mu group stages direct because wano twagenda ne tusettinga targets ntono ne tusettinga kugenda mu quarter finals achi ne kikopo tukitutte. Mu ligi twasettinga best 5 twali tuli kumpi okutwala ekikopo second last game ya Bright Stars yatulemesa ekikopo naye twali kumpi. So mu Confederation Cup tetugenda mu beera mu ebyo byogenda kusamba ko busambi.